Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tulaba, tuwuliriza, tugoberera, tukulamusiza konyo, tetusobola kwerabira kujjukiza. Kusirikiriranga okufumiitirizanga, kikuguse kutendereza eyatandikawo ensi eno. Natandikawo bitonde byonna. Ensi najjanga agiddukanya, agioperating okutuuka olwaleero. Najjanga addukanya ebitonde byonna. Abibeza mu mbeera zaasiimye okutuuka naawe ojje mu nsi okutuuka naawe okutuuka emyaka gy'oyina ekyamazima agwanatendwenga nnyo olutendwa lulwe yekka yekka yatendwa n'ekyokutonda kagambo kakulu atendwa n'okutonda ali omu yekka mutonzi wa bitonde Allah tabaraka wa ta'ala buli kitali ye kitonde kye omuli nze naawe buli kitonde kye yesigalize enteekateeka zonna eziteegeza obulamu bwakyo mu layini eyo tomenyeka nnyo weetaaga kusiriikirira ozuula ani nnyini ggwe mukwase byonna kola buvunaanyizibwa bwo muli ogenda ku mulimu kwoza kunaaba kulya kwebaka kumusinza olusinza lulwe yekka kanveye yo nga bulijjo negatiddwako omwana omuwala namata jemima gemanya gentegeddeko yeddirante nzaalwa yawa n'empenja mugomba myaka 23 ensonga ye kusiramuka kusiramuka kyeki kwe kugulawo empuliziganya wakati wa namata jemima buterevu neyamutonda nga tayise munze nga tayise mu malayika yonna bwe yandibadde asobola okugituukako wabula nga awuliziganyiza butereevu n'eyamutonda mukyala Jemima namata tusanyusa okulabako gyebaliko gyonna taata ne maama gyebali empenja bombi bali mu ttaka obeerawa ewa ndege wasengawe mukyala Jemima jabeera ku myaka gya 23 kino ekyokusiramuka kitandika ddi nawe ndi myezi nga mukaaga okay. Edini gye mbadde nakuliramu wakule waka tuli ba 7CD nsasiro kubuzabuza bingi kiki ekikutanula mu myezi gy'omukaaga nga ndi naye kye kiseera omuntu asaledde kyamazima seeka nsinzidde ku bigambo byo nzize nga nkugoberera ku social media naye ng'olina ennyinyonnyola gy'onnyinyonnyolamu omutonzi waffe ng'ekyamazima nga ndabira ddala nga bituufu tweyanziza nnyo tweyanzi ge mukyala Jemima namata agamba agoberedde awuliriza bigambo Allah byatwogeza bwasiriikiridde okumala ebbanga lya myezi mukaaga n'alaba nga amazima gali wano simbu 7CD gy'abadde kigambo kikulu mwana wange namata obuwangazi bwo bwonna bukyangowangaala mu nsi emyaka 23 n'emyaka gyonna gy'oliwangaala tolinayo kusalawo kwa mugaso kwa muwendo kwa bbeeyi kwenkana kuno lwaki kuno kuggulawo nkolagana mpuliziganya neyakuleeta mu nsi so ng'atera obulamu bwo gye buliwunzikira oliwunzika ozze mu maaso ge kuno kutereeza nsisinkanayo neyakutonda bw'aliba atuusizza kuno kutereeza mpuliziganya nkolagana neyakutonda Allah kitegeeza ebisigadde birongoosa bulamu bwaffe mu byanfuna byazadde byansula kuno kulongoosa wakati wo neyakutonda tewayinza kubaayo kusalawo kwa bbeeyi kukwenkana olw'obwebbeeyi bwani eyatutonda atulabirira sobola butakwebaza ku myaka gye egya 23 bangi bakyakukuta n'okusalawo kuno kukyabalemeredde okuyimirira ku magulu gaabwe abiri bali eyo bali mu mbeera yonna gye bayitamu nga mbutu bali abo bibabuzaabuza oba wendi we watuufu obambi bw'oba otuse kusalawo kuno nsaba Allah ekitiibwa omutonzi waffe n'akunyweze ku byonna ebinaddako era okusalawo okwo kunakukufuulira ensonga okwerulira byonna
ebiddako mu maaso. Amen. Kano kankasunire kubanda beraba nandaba. Ono omwana nze mugambye nti naye okola nti ekitufu sinatandika kukola. Wandyagadde okola nti nandyagadde. Naye emirimu gino wammanga kutambuza mmere, restaurant, mabaale eyo gyenva saagala. Alowooza ku mirimu. Atulaba bw'oba yona omulimu ogwensa nga guleeta kasente namata mwetaavu. Ekyokubiri kino nze nkimuguzizza. Naye nga lwaki tolowooza ne ku mwami? Ekyomwami nanga nti ha mbadde sinnakirowooza akera mbadde ng'atannatuusa. Naye gye tuwunzikidde ng'ayinza okukirowoozaako. Tojjira mu layini ya bwononefu, ojja kunnyamba buyambi oluwayensa n'ebye tukusuubira mu nga ggwe. Eyo nga nvuddeyo, mukyala Namata Jemima. Anaava mu Buseveni Sidasira muke, ayina ebigambo by'ayatula. Ebigambo tugenda byatula nga nze bwe mbyogera bw'obiddamu. Abyatudde n'ekigendererwa ekyokuva mu Buseveni Sida ayingira eno mu basiraamu abasiraamusa. Era tunagenda obbiwunzika ng'oli mukyala muyisiraamu. Obusiraamu istisilaamu lillah. Byonna ebikola obulamu kubijja mu magezi go birekera mutonzi wo Allah. Wal inqiyadu lahu bitta'a. N'okufeffetta okusirikira nti naye ddala ayinza okuntonda nga talina nsonga. Yagenderera ki mu kuntonda? Bye tujja tusome eno mu busiraamu. Ze swala zaffe ttaano, kwe kusiiba omwezi gwa Ramanzaani, kwe kuyunga Oluganda, kwe kweyisa obulungi, kwe kusaddaaka mu mbeera ya kuyambagana. Bikolwa omutonzi waffe byamututonza nga bikulembeddwa okumukkiririzaamu, ng'ebizibu byo byonna tobinnyonnyola kitonde kyonna. Bwe tuba bakunnyonnyola kitonde tutegeeza kukitegeeze. Okusaba kwaffe kuyina kwolekera gy'ali nga ye. Eno tetumusaba nga tuyita mu Muhammad. Si mu linnya lya mu kitonde kyonna, si linnya lya malayika. Nti byonna tubikusabye nga tuyita mu linnya lya malayika Gabudyeri, Jibril, nedda. Byonna bino tubikusabye nga tuyita mu linnya ly'ombaka gwe watuma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nedda. Bino tubimusaba nga ye. Kwanika mikono nti Allah wange, mutonzi wange Namata, ku myaka gyange 23 mpulira ennaku njikooye. Bingi byonkoledde ndi mulamu sina wannuma. Bingi byonkoledde waya kweziri alhamdulillah. Bingi byonkoledde buli kyungo nkiyina. Naye nkyayinamu ebinkutte. Njagadde kusigira kifaananyi kyakusaba. Mu layini eyo kufeffe ttabikolwa byayagala tubikolere ye yekka tubimukolere. Kwewala kumugattako katonde konna kateeka ku ddala lye limu naye. Asigale mu muteeko gugwe yekka n'ebitonde bisigadde binaabeera byanjawulo eno ewaffe mu bitonde n'ebitonde. Bwe gutuuka ku ye ali yekka. Ntegerekese bulungi? So mu layini eyo bwe busiraamu. Obusiraamu bw'ozzeemu buno bwa kusoma. Era inshallah senga gye tubeera ajja kutuyambako mu kutusomesa eddiini. So n'okutuukira omuzikiti ogutuliraanyaawo imam bwe tunamweyanjula nti nze Namata nakasiraamu k'ennaku si nnyingi, nsaba kuyambibwa kusoma eddiini. Imam ajja kulaga omukulembeze w'abakyala ajja kutuyambirako. Ngera bwe tulina ne gurupu y'abasiraamu abapya ejja okugatwamu insha Allah. Yatula nange ebigambo bino tudde mu bisimillah. Bismillah. Ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha. Illallah. Wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Bino ebigambo bitegeeza ki? Ashhadu nkakasa olukakasa nga luva ku ntobo ya mutima gwange lwe njatula n'olulimi lwange olukakasa olwo. Allah ilaha, nti tewali kisinzibwa mu butuufu, bisinzibwa mu bukyamu. Empewo, lubaale, misambwa na byonna abantu byebyekutteko bisinzibwa mu bukyamu. Illallah, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah eyatonda ensi eno, eyatonda ebitonde byonna era abirabirira. Wa ashhadu nkakasa olukakasa luva ku ntobo ya mutima gwange anna Muhammada, nti ow'ekitiibwa Muhammad n'ababaka abasigadde omuli Ibrahimu gwe bayita Abraham, omuli Musa gwe bayita Moses, omuli Isa gwe bayita Yesu, Rasulullah, bonna ababaka baatikkibwa butikkibwa bubaka Katonda bwe yayagala obbatuma babutuuse gye tuli n'okukola ng'ebyokulabirako tubalabireko
obubaka buli bwe bajja nabwo. Bwe bamala okutuusa obubaka, then ife tulina kukolagana butereevu naye atutonda. Bitegerekese bulungi. Nzira mu gusembayo. Nkakasa olukakasa nga luva ku ntobo ya mutima gwange. Lwenjatula n'olulimi lwange. Nti tewali kisinzibwa mu butuufu. Okujjako eyatonda ebitonde byonna era abirabirira. Nkakasa olukakasa nga luva ku ntobo ya mutima gwange. Nti Muhammad ne babaka banne. Bali babaka ba Allah omutonzi wa fenna. Nyabuusiramuse. Mawulire gassanyo. Ngenda kusaba balabi baffe. Anaatulaba n'atulaba. Okwaniriza omwana omuwala ono namata mu busiraamu. Mu nnyaniriza yonna esobose. Atuguliddeyo shariya. Atugulirayo akakaaya. Atugulirayo akagatto. Qur'ani. N'okumwa ku ssente enkalu. Aliyeko ng'omugenyi. Yitira ku namba gy'agenda okutuwa n'amannya mweri era agenda gatubulira. Nama te namba yo. Namba yange eri 070-38-36-7067. Damu gumu. 070-38-36-7067. Erita mannya. Namutebi Harriet yadde ye mukyala Namata. Bwe wasiriikirira ng'otandise okulowooza ku siramuka kuno, waliwo erinnya lye walabanga eryandize mu kifo kya Jemima? Eseeka. Aha. Erya Jamila. Jamila, mashallah. Erinnya Jamila litegeeza omwana omuwala omulungi mu nfaanana, omulungi mu nzikiriza ng'eddiini, omulungi mu nneeyisa. Byonsa tulina ebisinga okulinnya eryo, nsaba Allah abikuwe. Mukyala Namata Jamila. Allah akufule Jamila nga buli gw'okolaganye naye akkiriza nti nakolaganye n'omwana omuwala omulungi w'okukolagana naye n'abanaakuliraana bakwenyumirizeemu insha Allahu tabaraka wa taala. Tuyinza obutasukkako wano 0750-89-35-34 ye namba kw'oba oyitira anoonya okusiramuka ne programs nyingi nawe ayagala nze, yitira ku namba eyo 0750-89-35-34. Eyange mfunye amawulire nga bangi bagisanzeemu obuzibu, yitira ku eyo ojja kuba otufuna. Oyinza obutafuna zi direct naye bw'ofuna oyo bo omufunye kyekituufu insha Allah. Si lugezigezi naye bannaye, tusaba tusonyiwa mwenna abakaluubirirwa ennamba zaffe n'okutufuna. Si mbugenderevu nayinza abantu abamu ntera obbagamba nti bw'oba onkubira ngu neetaaga gwe kuba paka ng'onfunye, tonvaako gwe mala kunfuna. Era mukwano gwange Allah gwe yayisirizzaako nze okugatta n'ono omwana omuwala yannemeddeko, yadde era yangambye nti naye essimu y'abantu bagambe si nnyangu, neetonze wenne yali akaluubiriddwa essimu yange naye kuba eyange paka ng'onfunye. Bwoba tonfunidde ku yange, nfunira ku ya mukwano gwange mutabani wange Hussein gwe tutambula naye emirimu gino eyo gye nkugambye 0750-89-35-34. Mukyala Namata Jamila, olina akagambo nga kamu bubiri k'oyinza okusibirira atulabe ow'emyaka gyo n'egiri wansi? Eseeka. Kagambo kenyinza okugamba babulaza bange basista nti ekyamazima mu nsi muno tulimu, naye tulimu tuli bagenyi. Saawa yonna tugivaamu tudde gye tugenda okuwangalira mpaka. So tulina okukolerera wa gye tulaga. Ebyoku nsi tubirekere nnyini byo kubanga si byaffe. Wow. Obubaka nkakasa tebwetaaga kuddamu. Ku nsi tuliko nga bagenyi, essaawa yonna tukyaluka tudde erinnyiniffe. Laba ogenda okumusinkana nga tomusinzangako, nga tomukkiririzangamu ebinaddako onomalako nabyo. Okyalinawo omukisa okuteekateeka olunaku lw'olisinkana yakutonda. Obulamu tebukoma kufa, okufa nkyukakyuka kuva mu bulamu buno bwe tulimu kugenda ku bulamu buddako, ngera n'okuzaala oba okuzaalwa kuva mu bulamu bwa lubuto kutandika buno bwe tuliko. Okufa ne kutujja wano tudda waddako. Genderera nnyo awaddako wali
ebbanga limala ngo China omukisa guno waliwo ebyetaaga okutereeza omuli okuzza obujja obukkiriza bwo muyengo mutonzi wo omuli okumwenenyeza kwebyo bitatambudde bulungi nga tannakujjawo kagambo kajjamira n'amataka nkutteko nnyo nsaba lwo ekitiibwa atuwe okubitegeera muntu amanye nti wano omugenyi muyise aleke kutwalwa nnyo nabyalabye wano anoonye kubaawo nakwetegekera kuvaawo sola kusukakaawo n'amatajamira tumwaniriza olwaniriza nga bwe tukkaanyiza insha allah tusinkane omulundi ogujja subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka natubu ilaika tubaza nnyo mukwano gwange allah gwafudde ensonga azze nejjamira ono allah akutusiimire omwana omulenzi omwesimbu nga munnaddiini mulungi ng'alina emirimu akola ebitegeerekeka tunoonye jjamira ono omutwale ebisigadde tunaabiraba insha allah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masha allah abali ku tiktok enamba twagisaawaawo tutambule ffenna bane bonna betujja tukosa betujja tunyiiza naddala mu mikwano gyaffe baganda baffe abatali basiraamu tusaba tusonyiwa obulumi bwaffe kukugatta ku mutonzi wo si kugatta ku nze tugatte n'omutonzi waffenna kati obulumi bwaffe kulaba ngaolina gye weekutte gye tulaba nga si yeeyo kati obulumi obwo oluusi butwogeza ebigambo ebikunyiiza naye tusonyiireyo kannamuse kufaza ki bitwabadde naawe sobola butalamusa ku Reverend Mary Ewoma atwala bakita kirabirizi kisumba kyeggombe yabadde kireka bano tuwuliziganya nabo kusalawo kwabwe okutwegattako oba okubeera gye bali katuddemu tusinkane insha allah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد تكرم سيزاكو وينا أتقوبة للا تلابانغو سيزاكو ناجو سينزيرا اجتوف تكوي ينزا وكوري كريزاكا ديكو داتاو سابا متونز وفنا الله أكتو سيميري إلا أكتو ساسولي لبيرون جبيري إنغابو لجو الله چاتو دو مكسا ku bannyinaffe bawala baffe baganda baffe abasiriikiridde ne balaba nga kisaanira okuva mu nzikiriza ze babaddemu okwegatta ku nzikiriza y'abayisiraamu enzikiriza yokka ebanja omuntu etudde ku musingi ogw'okukkiririza mu bwomu bw'omutonzi w'ebitonde allah atonda omu yatendwa n'okutonda therefore buli kitali ye kitonde yenzikiriza yokkanze gyemmanyi nga okolagana butereevu n'eyakutonda nga tolina gw'oyiseemu bwe yandibadde ewooyo fe atuwe message atuyigirize buyigiriza tukolagane tutya n'omutonzi waffe muwala wange mbeekeka Rebecca nsanyusa okukulaba nange okusanga seeka ntegeddeko nti oviridde entinda yesebo tweyanziza nnyo tweyanzeege tunjogeddemu n'omwana ono okwongera okufunza obudde wa myaka 22 akola n'ekitongole kya Mosh Electrical Services bwe yasiriikiridde olw'ensonga ze wakati myaka gye yakkiriza yegatte ku nzikiriza y'abayisiraamu akkiririze mu bwomu bwa Allah mu bwomu bw'omutonzi we akkiririze mu bubaka bw'ababaka ab'enjawulo okuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Isa tumite Jesus sallallahu alaihi wasallama n'abalala ba Ibrahim Sulaiman Musa n'abalala akkiriza nti abo bonna babaka tubaagaza bubaka obubatikkiddwa okuva eri omutonzi waffe obubaka obwo butulambike tukolagane tutya neyatutonda tusanyuse nnyo kulaba kyekituufu saba omutonzi waffenna allah kutusiimire era kwanguyize byonna ebiddako wasinziira ku ki saagala nakubuuza nti kuva ddi azinwayise ebbanga ki nga kino okiwulira wasinziira ku ki era ku kitute ebbanga ki okusinziira
awaka wenkulide mama nzala yali yafumbira omwami nga musilamu. Okay. Environment y'obusilamu mbadde njimanyidde ate nga njagala nze nga nze. Okay. Era ekyali kyandwisaawo nga ngambuwaayi taata wange analowooza ki. Naye ate ntuuse ku myaka nga nsobola okwesalirawo ekituufu n'ekikyamu. Wensinzidde ne ngamba nange kankyuse mbeere nga baganda bange basiraamu. Nsonga nkakasa nti oziwulidde bulungi nnyo. Wenna tulaba, wenna ayinamu ekirowoozo ekifaanana ekya Mbeekeka Rebecca, tunoonyeko oba osobola okunoonya ku imaamu okumpi awo obeera ku muzikiti awo oba mu kibuga kuwokolera, yambuka ggulu ewaliwo omuzikiti. Bwe gutabaako ekizimbe kiddako kweguli, gwe bw'otuukawo buuza imaamu wa wano yaliwa omunnyonnyole nga Rebecca Mbeekeka bwe yatutuukiridde. Bw'owulira nga weetaaga kuyitira eno waffe 0750 89 35 34 eyo ennamba ejja kututuusaako insha Allah. Katukoze yuze muwala wange Mbeekeka, mu buwangaazi bwo n'emyaka gya 22 n'emyaka gy'onoowangala mu nsi, toyinayo kusalawo kwa bbeeyi kwa mugaso kwolikola oba kwali okoze kwenkana kuno, because osazeewo oggulewo omulyango oguwuliziganya naye yakutonda nga wakati wammwe tewaliwo kitonde kyonna. Ntegerekeka bamama baffe babbeeyi mbulamu bwaffe, era tukuuma nnyo enkolagana n'ebinaagittattana tubyewala. Babosi baffe ku Mosh Electrical Services nabo tubeetaaga nnyo, era tukuuma enkolagana tewerabira nti wakati mu nkolagana zonna ze wali obaddeko nazo n'ezoliba nazo eno enkolagana eri wakati wo n'eyakutonda. So nsinzidde oku okukakasa teriyo kusalawo ku wali okoze na kwolikola kwa mugaso kwa bbeeyi kwenkana kuno. So nsaba Allah ekitiibwa yatutonda okusalawo okwo kuno akulage ku bulungi bwakwo ng'okyali mbulamu bw'ensi, era akulage obulungi bwakwo ng'ovudde mu nsi, si weka n'ezzadde lyo nalyo lirabe ku bulungi bw'okusalawo okwo kuno. Kati anaasiramuka waliwo ebigambo byayatula oba byayatuzibwa, omusiramu yenna asobola okumwatuza yenna asobola okumwatuza. Wabula nga gwe bwasimye endoza Allah yakulowoozesa kuffe, nakyo tukikwebaliza. Tugenda kwatula ebigambo bino, ebigambo ebyo buli yenna byatula n'ekigendererwa nga kyalina ku mutima kuva mu nzikiriza gy'abaddemu ajje mwene y'abaisiramu abaasiramuzi obadde mu nzikiriza ya obadde mukyala mukatuliki. Waawo, tweyanziza nnyo. Kino maze nakyo bbanga ki? Anti naye naye emyaka ng'ebiri nga Mbeekeka ekirowoozo kye kinakiina paka olwaleero. Tweyanzanye tweyanzike kakati tugenda kwatula naawe nga byenjogera byoddamu inshaallah. Tuddemu bismillah. Bismillah. Ashhadu. Ashhadu. Allah ilaha. Illallah. Wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Ono mwana nili abyogeredda pozi wakulira mu environment, muwala wange muzukulu wange Mbeekeka osiramuse, mu byenkwegombako oluvannyuma lw'okwatula ebigambo bino, eyakutonda Allah yatutonda fenna akusonyiye byonna bye wali osobezza, nakkiriza ebirungi byo byonna bye wali okoze, era nsaba akusasule museera ku duniya kuno n'oluvannyuma nga tuvudde ku nsi. Ebigambo ebyo bitegeeza ki? Ashhadu, nkakasa olukakasa nga luva ku ntobo y'omutima gwange, olukakasa olwo lw'empisa ku lulimi lwange. Alla ilaha, nti tewali kisinzibwa mu byonna ebisinzibwa, tewali kisinzibwa mu butuufu, bisinzibwa naye mu bukyamu. Illallah, okujjako Allah omutonzi bitonde byonna ye musinzibwa
omutufu lwaki anti buli kitali ye kitonde kye kati abasinza byonna bye basinza mu butuufu basinza bitonde fenna ng'abantu naddala ng'osiriikiridde n'ofumiitiriza tuyina kusinza yatutonda abaffe mu kumusinza tuyina kubaako be tuyitiramu mu butuufu nedda tayinaayo kitonde kyeyateeka wakati we naffe nti okumutuukako kye tulina okuyitamu tuli fenna ebyo byaffe bya lukujjukujju lw'abantu nga Lord Mayor n'amutuukako wekanga oyita mu bantu nga munaana kano nakoogeddeko nejjoka nkakuddiremu ne bano nkabaddiremu obadde okimanyi nti yatutonda ku byatukolera talina gwayitamu okisijeni wamutumaani amukuleetere sisitimu y'amaaso bwaba naagimanejinga alina gwayitamu bwa sisitimu y'okugaaya n'okusana byonna alina gwayitamu then bwabanga ye byatukolera bijja direct lwaki ffe tetukolagana naye direct anaatuyambaka tuyambeko buyambe kutulambika kuba oba oli awayinza otusingako mu ddiini naye totusingako mu ddiini ate ffe tukutume butumi tegerekesa bulungi nnyo nkakasa olukakasa nga luva ku ntobo ya mutima gwange lwenjatula n'olulimi lwange tewali kisinzibwa mu butuufu bisinzibwa mu bukyamu okujjako Allah omutonzi w'ebitonde byonna wa ashhadu era nga bwenkakasa olukakasa nga luva ku ntobo ya mutima gwange lwenjatula n'olulimi lwange anna muhammada nti muhammadi ne babaka banne omuli isa yesu omuli musa moses abraham ibrahim n'abalaba sulaimani rasulullah levo batusingako bo babaka batutumirwa batikibwa babaka babutuletere era babuleeta tebabatuma tubasinze batubatumeyo tukwataganye bulungi nnyo so ffe mu kusaba eyatutonda n'okudiringa naye tetuyita mu linnya lyakiti nti kati bw'onooba osaba ŋŋe nti allah wange yantonda mu linnya lyakiti yiti ensonga zange zino bw'aba akuwa okisigeni tayita wange n'ebiri mu layini eyo walowooza ku linnya lyoyinza okuva bw'ova mu Rebecca yeseeka Sumaiya wow linnya ya Sumaiya pitirivu obulungi nabbi sallallahu alaihi wasallama famire ya Sumaiya ye famire yasooka okumukkiririzaamu yamukkiririzaamu ng'omubaka n'obubaka ne batandika okukolagana neyabatonda butereevu nga bagaidingiddwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama tuli fenna mukyala Sumaiya nga bwosiramuse bafuna challenges mu famire bafuna challenges mu mikwano bafuna challenges mu society banywera ne batuuka wewunye ne battibwa balwanyisibwa ne mukyala Sumaiya yasigala anyweredde ku yamutonda ng'akkiriza nti kanfe nga sisinza kitonde kyonna bwe mba nfa kanfe so njagadde kugirayo katono nnyo ebimu ku bikwata ku linnya eryo nsaba Allah ekitiibwa yatutonda akutuwerobere Sumaiya w'omulembe guno insha allah kagambo kikoyinza oku kowulira nga wandyagadde okasibirira abali mu myaka gyo n'abakusingako abatannalowooza ku kino kyotuuseeko akagambo kenna ndyagadde obbasibirirayo nti bawulirize emitima gyabwe kubanga oluusi ekiba kivudde ku mutima kiba kivudde eri Katonda bakiwulirizenga nnyo tebafa ku ki balala kye banabalowooleza wabula omutima kyegusinga okwetaaga bajja kuwangula wuliriza nnyo omutima gwo gogamba ki naddala nga byegugamba bitegeeza yakutonda mutima gwe oyinza okugamba ebitali bituufu mutima gwe gugamba omuntu okwenda n'ebiri mu layini eyo kati gwe ng'omuntu sengejja webuze nti naye ddala eddiini gyensoma ddala ddala gwenziriŋŋana yeyantonda oba kitonde mu bufunze Sumaiya atugambye kufumiitiriza oluvannyuma lw'okufumiitiriza sengejja bw'onoosengejja ekinatula ku mutima gwo guwulirize nkutegedde bulungi neyanziza nnyo neyanzege Sumaiya
edini jozemu ya kusoma okwa ddala wabula mu mbeera ya buvunaanyizibwa nti tewaliwo pressure entinda jyotuga gyewangalira kugenda kutuyambako otunonyeza omuzikiti ogukuliraanye bwotuuka obuuza imamu yaliwa bamukulage mweyanjulire nabadde Rebecca Mbekeka nenfuka Sumaiya nsaba kunyambako kusoma ddiini yange akujja kukwasa omukyala anatandika okusomesa mpola mpola. Naffe eno tugenda kusigala waliwo gurupu eyabakufaanana bagenda kugikugattamu namwe tusomerenga mu mpola mpola nga bwe tukwasaganya. Sina kindi ne ku mulimu eri ku Moshi Electrical Services. Wabaawo oluusi omuzikiti waggulu ku kizimbe oba ekizimbe ekiddako oba oguli wali mu ka distance nagwo tufunewo obuyambi bwa mirundi ebiri eka neno ku mulimu then ne internet inshallah tukwataganye bulungi. So nkwagaliza birungi byerere wakati mukusalawo kuno saba Katonda kwanguyize byonna akuzimbira omutima ogumukkiririzaamu ogutanafa mbuli embeera asumulule byonna ebyekutte mpozi ku lulogwe wenna omulabi waffe tutera okuteesa Sumaiya Mbekeka bw'atwegattako bw'ati mubutuufu abaagwana okwaniriza olwaniriza olw'obuvunaanyizibwa olwaniriza n'olwe twogerako si lwa kumuyamba naye bw'omugulirayo esheriya n'akakaaya naddala ggwe omukyala atulaba oba omwana w'obulenzi ayinayo bannyoko oba taata ayinayo bawalabo kikunakuwaza bunakuwaza Sumaiya bw'atwegattako bwe kiba kikusanyusa Sumaiya ndoza agwana yakakaaya shariya okusinza ku kyosobodde yitira ku namba Sumaiya zagenda okutuwa n'amannya mwezire Sumaiya enamba 07086415600 tudire mugumu 07086415600 enamba mujulide bulungi eri mannya Mbekeka Rebecca Mbekeka Rebecca kati Mbekeka Sumaiya sabala kwanguiza byo nandoza katuberekereza batuliriza 0750893534 kobo tunonyeza insha Allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin nebaza nyo umwami Husaini Abdul Hakim Kabunga Allah mutusasirire Allah mutusasulire msera amwanguize byonna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kyala Sumaiya tusanyusa okulaba omulundi ogwokubiri webale nnyo webalire ddala.